Atema temubuli nsonda government yomukulu jaitibwa Bwino Museveni abantu abenjawulo beyongedde okubanga bajiyuya esawa zino ngali mu ggwanga eri America atema tunga BanaUganda bakyeyongedde omuteekako embeera kubigambibwa okuba nti yomu ku basajja ate abewaayo okutulugunya BanaUganda n'okutyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda atema tukyaddaaki ne speaker esawa zino ali ku nkenke oluvannyuma ate olw'omukyalo omu amanyiddwa nga na muganza okujjayo Bwino omukambwe nga speaker ono bwe yeyongedde okubanga y'omu kubakulidde ekikwekweto ekizze kiwamba BanaUganda buli omu kyazze yeebuuza nti kino kyo kyavaawa Kuprojan Media ate mwatutuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga tugamba ekintu kimu omukutu osooka ngano likinga video nga bulijjo ate kyo woba okimaze ate mwatugwe omupya n'osubscribinga n'onyiga n'akakade okusobola okubanga tosubwa mawulire gagenda maaso mu ggwanga erya Uganda era munzikirize ntumire ku baana abali wano mu ddungu lye Dubai abaana abali e Qatar abaana abali e Jordan abaana abali e Saudi Arabia abaana abali e Bahrain Oman yonna gye musinziira kuwaiti sibeerabidde bagamba kyemu kola kyamanyi nnyo era nga essaawa zino ziba z'amawulire era nga omukyala amanyiddwa nga Pasis na Muganza ate mwatu kyaddaaki mu bukambwe obw'ekitalo yavuddeyo n'ayasa ebyama bya sipiika ng'omukyala ono bwe yeeguliridde erinnya mu mukiwamba bantu mu ggwanga erya Uganda buli omu kyazze yeebuuza nti ani ali emabega waakyo omukyala ono yagambye nti bateeka bawe ku nninga omwami we eyavaayo n'akakasa nti obufumbo bwa sipiika n'omukulu Magogo bwali bwa kifere ate mwatu bamusindikira abasajja ab'omutawana omwerere aba CMI ne bamussa ku muddumu gw'emmundu ne bamugamba bye wayogedde byonna bisazeemu olwo tunnyonnyole tuwandike nti obufumbo bwabwe ate mwatu tebuli mu makona yadde omukulu kye yakola era ng'ovudde ku ebyo baana bangi abazze bawambibwa twalaba abaana bakozesa omukutu gwa Twitter abazze bawambibwa omukyalo ono drone zize zibasalako ate mwatu olw'okuba nti bavoola erinnya lye naye ng'ate buli omu ne yeebuuza ani alagira ekiwamba bantu kino omukyalo ono ye teyasibye zikweya omukyala Pasis na Muganza yavuddeyo n'akakasa nti omukyalo oyo ate mwatu biragiro byonna ebyekuusa ku drone n'ekiwamba abantu byonna bitambulira ku mukyalo oyo speaker AnitaAmong era buli yeebuuza omuntu we wajali ayina kubanga ate mwatu atunka oba facinga omukyalo oyo speaker AnitaAmong kubanga y'omu kubakulidde ebikwekweto ebyakiwamba abantu mu ggwanga erya Uganda ndowooza owulira ky'ovola ate mwatu mbu ne mu paalamenti mwatu tebakkiriza kuteesa ku nsonga ya kiwamba abantu twalaba omukulu amyuka AnitaAmong Tayebwa yavaayo ate n'alemesa omukulu Francis Zake okwogera ku nsonga z'ekiwamba abantu ekikutte wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda oli ku mukutu ogwa Progen Media tugamba likinga video ate mwato commentinge endowooza yo.